Nayo katiba na aba police baba simsa wanombo bango beko. Ate mbaga yo mwana wange li just a few weeks away. Sara Kizito Nyakaana muka Godfrey Nyakaana meya wa gombola yo mukulu wa kibuga yeyezo bene police oluvanyuma lwo kuyimiriza abakozi abade balike emirimu gye babadde bakolera kutakali eluzira ku njegoyego y'ennyanja na lubale ngebalanga kuono na butonde bwansi. Police eyimiriza abakozi abade basimba omuddo kutaka lino ekiwaliriza Sara Nyakaana okuwanyisiganya na b'ebisongovu nga bwakuba amasimu ag'okumukumu yali badde teriri busabba n'atuuka. Oba oli asobola okuzimba apartment nze bangana batya okusimba omuddo lengera line gendi eno wali amayumba eri wali amayumba fena tuli mu line yemu nakalinda emyaka musanvu ninda permit. Bulu naku bambuza abuza bangamba kino bangamba kiri. Nyakaana anagidde abasirikale okwamuketa kali ya mukaziwe ngembere ebuze okatono okuwaliriza abasirikale okunyonyogera emigemera wala bakuba amasasi mu bbanga. Get off the land. This is the private land. Am I on your land? I'm a police officer. Is this your land? I've come, I have a judgment against police for demolishing my house in Bugolobi. The judge stipulated that only if there's a judgment from court you can come on the land. I complain to who? You are the one who has deployed these people on my land. Land. It's a public land. I have my title. Yes, I have my rights. I know my rights. They want to push us out. Get out. But which kind of not? Let them give you a document. They give me my document. Oluvanyuma abasirikale bemuludde mpola mpola ne bava ku ttaka lya Nyakaana olw'abasimba omuddo ne bagenda maaso. Twabadde ono yesterday nga akola ani yamuganye. Nze nabaddewo. Ababuulira ani yamuganye. Nze nabaddewo. Ate abatuuze ba Mbaraka zone 1 Makindi bakoze fujjo okulogiza Daido ne bazikoona n'okuziwangulamu enzigi nga bazitebereza okusuza ababbi ne bamalaaya. Abatuuze babbi ebisangiddwa munda omubadde emifaliso, ebitanda, engoye songa n'abalala enzigi ezigiddwamu bazisadde ku pikipiki ne bazitwala. Poliisi bwejeekoma eri waggwa naye bwekoma awo naye obudde oluzibaano mu Lusaka mu distance eno yaffe ya Lusaka bweti mu Mbaraka teri kutambula ssebo owangudde akakadde owangudde boda tv na bikinsanga wano bannange ffe tuli bakoowu. Ssentebe w'ekitundu kino ategeezezza bw'ati ku fujjo erikoleddwa ebadde buyitze kenyini kamakwogera baasaba nti baagala mutwe gwange ababbi bennyini bangaba baagala mutwe gwa kiamaani. Oluvannyuma poliisi ezeneeyoola abamu ku bavubuka abateeberezebwa okwenyigira mu fujjo ne batwalibwa ku poliisi y'e Katwe. Bwega Ibrahim yakusakidde eggulire lino ku Rwabukede TV.